Senga senga badde bagenda kujja kubenga musanvu Aluddewo. Wamu naawe. Ogwaleero kyo kituufu tegubadde mwangu ku side yaffe, kubanga era tuzze nga ba underdog, wadde tuli waka, kubanga St Lawrence y'omu ku ba opponent abasinga amaanyi mu league eno. Ffenna ekyo tukimanyi, naye era naffe twazze twetegese era tugezezaako kye tusobola. Tubawadde challenge, naye si results ze tubadde twagala, si ze tufunye. Tugezezaako kye tubadde tusobola. Season eno, okusinziira ku season eziwedde, ogiraba nga tugisambye bulungi nnyo. Mu bibinja tuvuddemu tetukubiddwamu yadde omupiira n'ogumu, ate nga tukonsidizeemu goolo emu yokka mu mipiira esatu, kyendowooza nti kibadde tekinaba kubaawo mu bbanga eriyiseeko ettonotono ku St Lawrence. Za Katonda olw'obubonero obusatu bwe tufunye. Nja kwebaza abasambi n'abakulembeze ba university nti kubadde kweteekateeka kulungi. Oza kimu twakikoze mu butuufu bwakyo, ensonga kitimu esobodde oqualifyinga okugenda ku rawundi eddako.